Nati we muddeyo nga mukomplaininga. Ndi musanyufu nnyo olwaki. Sigenda kwogera birungi bingi nnyo, wabula Frank abaho ndi musanyufu nnyo ddala n'abalala bonna basaba kitiibwa. Thank you. Waliwo akalimuka ketugenda okulambululako. Ebimu ku highlights ezigenda okufollowinga kino, President abaho yasuubiza nti agenda mu maaso tukole n'enteekateeka ez'okuteekako sako nti tusobola okwegatta ate ne tusavingayo ku bisente bwe tuba tufunye obuzibu obwo okusanyuka ne tusanyukira wamu oba netunakuwalirira wamu ate nga nasuubiza nti mweyo sako mwe mugenda okusinziira oluusi aba tiktokers abamu abali ebweru baba bafunye obuzibu nti letse afunye bamukubye oba omulimu guweddewo oba alistak somewhere atuse contract neebula nebakonkomalira ku bisaawe by'ennyonyi yasuubiza okuteeka mu miliyoni abiri ezisookebwako ez'okwongera okuyamba abantu abo bakola ki bafunye obuzibu kwosa ne sako eyo ejja kwongera okuyamba oluusi sako bw'oba ogiteeseeko nga kuliko savinga n'okwewola ng'ofunye obuzibu oyagala ssente z'amangu